Essaala eya Mikayili Ssabamalayika mu linnya lya Patri n'erya Mwana n'erya Mwoyo Omutuukirivu. Amiina. Ayi Mikayili Ssabamalayika, tuzibire mu lutalo, tuyambe okuwona emitego gya sitaani ow'ettima. Tukikusaba nga tukwesengereza. Katonda amufuge, era nawe omugabe w'eggye ery'omuggulu. Sitaani oyo ne bamalayika ababi abasaasaanidde wonna mu nsi okuzikiriza emyoyo gy'abantu, ku lw'obuyinza bwa Katonda basukkize mu muliro ogutazikira. Amiina. Mu linnya lya Patri n'erya Mwana n'erya Mwoyo Omutuukirivu. Amiina. Mu Luzungu. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Saint Michael the Archangel, defend us in the battle. Be our protection against the wickedness and snares of the devil. May God rebuke him, we humbly pray. And do thou, O Prince of the heavenly host, by the divine power of God, cast into hell Satan and all the evil spirits who prowl throughout the world, seeking the ruin of souls. Amen. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen.